Ezo zimala. Olowooza Peter nze sitegeera. Twategedde engeri gye wagenze mu kisenge kye. Kyogamba yazze n'akusitula n'akutwala mu kisenge kye. Wanywedde kiki? Thank you. Nawe Tina. Amaka enyumba zino kyabera tebakumena mu dining. Ozayinza okwekola akola obusolosolo nga nyumba ya dining. Lunaku zino byabadde akola olowooza mbadde sibiraba. Era Marvin abadde agezezzaako okweyola. Oyagala muwolereza buwolereza. Simuwolereza naye. Nze sisobola kuleka Tina na Marvin kubanga Marvin oyo ayinza okukola ebintu. Nga bo bakuleka nani? Nga bo bakuleka nani? Wangi? Nti nga Tina. Nati bakulu, we are responsible. Nabo bakulu. Olaba omwabakkiriza babeere wano. Nsobola kuleka Marvin na Tina. Wakiri Marvin tumulekereko. Hello? Arnold. Arnold. Arnold, enamba yange eno ogiggyeewa? Nagisevinga kubanga nsagala onkubire, nkozesa layini bbiri. Kati ontiisatiisaako ki? Nze naggaana ebyokuntiisatiisa, Arnold. Naggaana ebyokuntiisatiisa. Sente nzigyewa? Ah, Vincent. Ali otya? Kati nkukoze ki? Ate obadde ne Peter nga mwehaginga, obadde okola ki naye? Hmm? Kikazi gwonyiiza, naye olaba tesirina buzibu, sikulinako buzibu. Nasalawo tufumbe, tumufumbire Peter, kubanga nze sirina problem. Hmm? Okitegeera, sirina problem yadde n'emu, naye bwako ninako problem. Yeah. Obadde ekigajji, mulimu ekigajji. Kawoma. Hello, Vincent. Vincent. Oli otya muganda? Eh, how are you, bro? Bro. Kakati neetaaga buyambi bwo. Oliwa? Eh, oli wali ku kabaala? Ah, hello. Ah, leero saagala kunywa naye kanzize twogeremu. Eh, kubanga neetaaga buyambi bwo. Waliwo ekiri mu kundya. Eh, kale. Vincent, Vincent, unajja kunyamba. Nina ebintu byenjagala okuyigiriza, hmm? Tubikolere baby waffe. Oh, mama, nze ndaba kuki, mama, laba olwana. Jangu, jangu tunsanyukire, jangu, jangu. Abasajja ebintu bibasaana omukwano. Ndeetaaga kiddaddi akalala oba kasoda. Baby, tukoze tutya, mukwano omulungi wange? Sweetheart, jangu naawe. Okuva obwedda luwala eno erikukokola obusolosolo yanekwasakwasako yeyogezayogeza yekunyakunye. Tokwatako. Naye naawe weewummuze, tosobola kwewummuza. Tugambye mbuno mbuno nze ndi mukazi wo. Omanyi nti nalayika alina byakozesa. Tugambye mbuno ndi mukazi wo. Bebe tukikasuke wabweru. Tugende tukisule. Bebi tayagala. Tukikasuke. Yangambye mbuno mbuno nze. Omukazi gulinga okunywa biki? Onywa biki? Onywa biki? Hello. Hey. Tina. Kiki, lwaki ombuuza wendi? Otuuse eka? Anyway, mbadde ndi wano mu kasenta. Omanyi wa kyali wange wano ku dduuka lya kyali wange Namudigo. Kale. Oba bampeeyo Katonda nyanywako. Yaba kantegekera. Bebi, tuyite poliisi. Nedda naawe, ate ate tujja kuba tuyiseewo. Kati tulina kukola tutya naawe? Kati kola tulina kukola ki? Kale bindekere, bindekere, nja bisotinga nga nkomyewo. Bana nze okusigala wano eno nzekka, nze ngenda beerawo ntya nzekka naye? Bw'owulira ng'aleese obuzibu, weesibire mu kisenge. Ozannya na bulina obuzibu. Mpozi era nesibira mu kisenge. Byotya? Kulikayo kuno. Nina amawulire amalungi. Galiwa otyo? Tugende tulabe omusawo. Ate ki? Gwenfaanana. Nne oli fine, tugende kajjukira nze nkola. Bwe buno obudde bwenfunyeewo. Namuguddeko mugwina, sobola kumanga genda musawo bwenti. Mavini tugende naawe. Nze sikiraba ku buzibu, oli fine. Mbaako nze mbadde ngenda kunywa katonda kange. Kati ngenda nga Sooka nywa tugende. ngenda nga nywa akatonda mu kkubo nga nenga naka. Sooka tugende ngenda kugulya soda nga tukomyewo. Tina. Kiki? Ne Mavini ate ssente nja zikozesa. Kati omusawo bannaye kati Ate already mumaze omugamba nti nzija, ddamu tugende naawe. Omugambye dda? Tina banne nkola bi program. Kati lwaki tobasoose waakiri kuŋŋamba n'oŋŋamba nti tugende? Tugende kasita sinawala. Mavini no yino chance. Nze bannaye nedda. Jangu. Tolina by'ogaana. Kati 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 bano bannaye. Kiki nene nze sirina kyendaba kibi ku ggwe. Genda musibire mu kisenge, weekuume bisotinga. Olidde? Tene manju. Ate nange ntya okuyita wano, ate nze mpitewa. Bw'oyitawo naawe kati ogenda Nange ntya. Genda eri ku Waneesibako. Ajja. Waneesibako. Ayingidde mu nyumba genda. Ayinza okuba Yes. Did you take the right dose? Okay. I think you need to come and see me. Yeah, you need to come. You need to come and see me. Tina. Senso, balaba. Nina ka office katono. Tina tuulira ka. Tuula. Ese oli otya? Bulungi. Tina oli otya? Nze ensonga ze Twayogerako ku luli. Ah, ya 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 ya. Ah, Mafini, oli otya? Ndi bulungi musawo. Ee, kati olina okumbuulira ekyakutuukako nsobola okumanya okuyambamu. Tina yali abiŋŋambyeko ku ssimu, naye ndowooza kati tugenda kwogera nga basajja ku basajja, osobole okumbuulira kiki ddala ekyakutuukako. Ndowooza osobola okuyambibwa. Okay. Kati kati oyagala nkubulira. Ati kimanyi sobola byogera abatina wange. Tina, adde nsaba olindireko ebweru nsooke ngambe musawo. Omanyi Tina munno. Tina, sooka otuleka awo ku reception, nja kuyita nga tumaliriza ne mukulu Marvin. Nkubulira amazima gonna. Era olina okumbuulira amazima kubanga bwe tunaaba obono bwe tunaaba tunafuna engeri gye tuzza embeera mu nteeko, mba nina okumanya amazima. Kiki ddala ekyakutuukako? Ekyaddala siri mulwadde. Okay, totya. There is patient doctor confidentiality. Era ekyama kyo kibeera safe nange bwe ŋŋamba tulabe engeri gwe tukuyambamu. Kati musawo, nze nze musajja kino amaanyi nina nina ne bw'oŋŋamba ne bw'oŋŋamba abakazi nga 10 ekiro kimu nze bonna mbasobola. Kiki kiki ekigenda mu maaso? Kati kakati just Tina yandeese bulizi era ensonga lwaki ndi wano kitegeera, naye nze nkola bulungi. Just kino nabimugamba lwakumwejjako nga njagala nveeko, namugamba si function nga simanya bla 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 biki biki, naye nga nze ndike sirina buzibu wadde n'akamu. Kati musawo, kyembadde nsaba ki, mbadde nsaba tukole eddiiro, tukole eddiiro nga ompa eddagala lyenina okukola ki, lyenina okukozesa. Olingira bulungi n'olinkolera bulungi ne Tina sente zanaakuwanga nze nga ojjako percentage yo, nze nange nondekera eyange. Kitegeera? Tumulekereyo nga bwali nga bwakirowooza. Kitegeera musawo? Mubiri oba kaki? Gutujja ekoma oluvannyuma lw'obulango buno. Top TV. Enjoy. Kiki ate kyo? Kiki? Ekiki? Kino ki? Lino ettaka ly'enswa likola miti. Likola ki? Bano Tina naawe kitina naye alina omuzannyo. Tina. Yenadde ndi wano nga ndeetera ettaka mbu simanyi ettaka ejjemu, mwagala kunaga ttaka jjemu bwe lifaanana we tunasimba ebintu. Mugambe ero naawe lyabiso tebalisimbamu. N'aliteeka wansi w'ekiti. Aa, bwe wano nga nindaga katonda bwe yaliwummuza n'alirabira eyo. Kati ate nange saabijjukidde, manyi oyo omwana naye. Kati ettaka ly'ebiswa baliteeka mu bimuli? Tina naye nja bitwala. Watandika ddi okusimba ebimuli? Shia kutulaba wakati tewaliwo naawe ku kimuli kimu ennyumba yawe bwetulaba kayumba bukanyakaka obwaliwo no buflower vase obulungi obumanyi buli awo buba bweru, atwasamu obumuli nga bwa green nga bulungi mu nnyumba. Tekatereeza nnyumba yaffe, omukwano gubeeja nnyo. Tulaba. Naye Sulia. Era disobola tina ne Osula. Dina kwendako tuva. Aliwuliza. Vincent. Nagamba ki? Nina obuzibu. Ate buzibu ki? Njagala ompole ku ssente. Sente nga mmeka? Ah, zonna zosobola. Zonna zosobola kubanga Omuntu amanja omanyi naye sente zange tezinnajja. Nasooka musasule then ezange zijja nkusasule. Tofa nze sente ngenda kulaba. Sente mmeka? Zonna zoba osobodde. Tofa ngenda kuwa naye oba ozifuna teweteeka pressure ojja kumpa mpola mpola. Tofa naye tetumaze kunywa muka. Kubanga bimaze kutanga sikulaba tusole tunywemu. Akatwanguye ntakagenda kusasula musajja. Ate siba tufune tutula tunywemu kati. Waliwo n'ebyenjagala okugamba. Sente ngenda zikuwa Peter. Tofa. Ogenda ziweza ku SMS. Ngenda zikuweereza. Kuba kati ssaawa zino mbadde sinamu kati cash. Enyambe nga bw'oziweereza. Nga bw'oziweereza. Nekirala ate njagala mulamu wo storage. Nga Matina. Omusawo byonna obimugambe? Mugaye tubaddeyo basajja ffekka. Tubaddeyo basajja ffekka mbadde mbadde sisobola kutamugamba. Byonna buli kamu? Buli kimu sirina kyesimugamba. Ekyo kirungi. Amukamire sente. Eddagala. Era bw'oba ofoonira nze nga nze nga tutandikirawo immediately. Nze nga ntandikirawo eddagala kuba of course nange njagala kuwona. Naawe ate sonsaasira nnyo. Tonsaasire. Anyway, ekyo kinsanyusiza Ondeetera kubanga okuswala. mbadde mmanyi ogenda gamba, nze saagala ddagala. Omanyi babiri olina empaka? Naye naawe oyagala okuwona. Ngenda kukola bukubirire. Kati omanyi kye ngenda okukola we naafuna ssente. Ngenda zikuwa gwe ojja onoonya eddagala kubanga nze omanyi ebiseera ebisinga mbeera ku mulimu. Of course ate kati ate okole ogw'okunoonya ssente okole n'ogw'okugenda ate okukima eddagala ndebeka nze ogwekukola ssente nze ngende nkukima eddagala okitegeera oleme kati kola mirimu ebiri okitegeera. Ne oba bakyabadde kyammeewo Omanyi bwekiswaza omanyi bwekiswaza ogamba Kati nti oswadde amaka gange okumugamba. nti amaka gange simanya yaleero Kati oswadde okumugamba. olaba nakati nti okyogera simama dai tina. Omwana oyo mwagala Peter storage. Omwagala byalaavu oba? Nga omanyi ffe byaffe ebyabavubuka. Yes, tebimanyi. Awo amazima genye tojja mumusobola. Naye Tojja mumusobola kubanga Tina ng'ayagala bufumbo. Anyway, obufumbo obwo nsobola okuvuga. Ate onoobuvuga otya? Grace onoomuteeka. Ebyabakazi obimanyi, ebyabakazi obimanyi. Peter naawe oli musajja nga nze. Grace sobola okikugavugamu nemanya kino Grace mukavaringidde wano, kino ali wano. Naye nga ye Kati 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 okay. Siganye Grace omukavalingidde wano ne Tina omukavalingidde wano. Kakati Grace lwakimanya nti oyagala mulamu? Tasobola, tasobola kimanya wadde n'akatono. Tasobola. Nze Naye abakazi banoonyereza. Gwe Peter, ebyo biveeko. Tasobola kimanya. Bwe mugumu akasente ngenda kakuwa nange ndiyingire buli kimu tofaayo gwe nesiga nze. Kale kampeereza akasente. Kampeereza akasente. Akasente kagenda katuuse kebera essimu yo kebera essimu yo katuuse. Kako. Kale webale. Kale. Webale kanziruke. Okay. Otomanya obubaka bunnyinza okutuusa. Tuusa, tuusa, kale kale. Bannange, nakwawonye guvuddewo fulumeko wabweru era nfiira namu nembugo. Omaze notuuka? Zize. Kati ebyange biri. Good. Nze nsobodde okufuna. Endala ziriwa? Ngenda zikuyiza ate bawanza waŋŋambye mpadde leero lukka kati gye nsobodde okufunako zeezo. Naye nakuwa ennaku mmeka? Wiiki teziweze 3. Kale mpaamu omwezi. Omwezi? Ku ddiiru ki? Oba tosobola oba tozaagala zingi. Kweyebanja. Kyangu. Osigaza nzaga ku saa 11. Alo taata, oli otya? Obukuluma. Munnange gyendi era ku nsonga eyo yennyini y'ensonga lwaki nkukubye. Taata ewaka wansobedde, ewaka wansobedde. Oba ojjukira waliwo omukazi namugambako no maama bwe yali yaleetera Peter. Ye taata oyo yakomyewo, taata yakomyewo. Ate omukazi yakomyewo andi bubi nnyo, ayagala natukubira mu nnyumba nze simanyi kyakukola. Taata poliisi, saba biteekamu poliisi biyinza okufuuka complicated. Bijja ba bizibu bwe mbissaamu poliisi. Nze mbadde nteesa nti nno ojja onnyambe. I'm really so puzzled. Baba Esther. Je, madame. Ndimayitaliyo. Oli bulungi? Gutujja ekoma oluvannyuma lw'obulango buno.